Mwenda next level I makakola bisa Rupista kuva ku Star TV Metro FM Sunday Samsa mpaka mwenda countdown show then man ba hot James Proper Abike Viola ba team so wano wenyini mukanyulo kabatu mfapi of course exclusive to the abantu abenjawulo unakola lero ngude kumukuru amanyikira the one and only Andre on the beat Andre nsaba bali kumunyinyigo nga Star TV na watuliza ku Metro FM ko gata na streaming live munsi yonna yebabuzeko muje baliko Nadde mirembe mamu nyoge oli musajja muganda nkwatagana nnyo n'abaganda tambula mututegeera Andre wa tambula mu yonna gyova boli muganda boli muki tambula mu otegeere Andre yani ya muzala gwa tambula mu muganda banga omuntu akulidde buganda gambo kizange nazirese hey gambo sinazirese sijja tambula olwaleero sijja tambula oluddako hey so tulie Andre yani amanyake Andre bamuyita Daddy Andre bamuyita Ojambo Ojambo Andrew byonna obandire obande so tutunulire Andre ajja mu nsi ddi ajja ddi basically ajja ddi mbulamu buno kuba nti ajja azaalibwa bali mu myaka emeka ku bibiri awo tulunako ajja ddi mu nsi bali mu myaka emeka emyaka oba n'emeka sijjukira oba abiri mu meka abantu bagamba birthday bajja kuyira amazzi bajja bakaka ne bagira ne balipa mu kinoni biography yange eri ku Vevo channel yange ku YouTube kyemyaka gyekiri saagala munjira amazzi kubagana atera otuuka kati nyiza okwogerako mere nawe nagamba wuyo tumugatte tumuyiyeyiyewo mpola mpola so njagala tuline Andre music ono mutandika ddi like musical career music namutandika nkyali muto nga ndi mu ssomero mpozi achievements okujja empolera zibadde zijja mpola bwebityo ng'oli mu ssomero awo wenye nga tonaddukawo osomako wakoma mu kibiina ki banakoma ba mu kibiina ki kyemmanyi saagenda ku campus ginakoma eyo wansi eyo nayigayo oluzungu so tewagenda campus osomyeko wano music ne entertainment etukusanzeemu osookera mu production osooka kuyimba okuyimbako nazaalibwa nakondooza kuba nazaalibwa nkaaba oba kwe kuyimba abaledyo wano abayimba obasawe baali bayimba bagamba abaana bakaaba nnyo era kuba kuyimba kati okuyimbako nazaalibwa nnyimba paka era weebityo nensigala nga nzijera nga nnyimba kuba nkuba kibooko nenkaabamu nga kwe kuyimba so nentegeera byonna nga mpeza music nenyimba then production namuyiga nkyali mu ssomero nakolokolayo mu ssomero production omuyiga otya omuyigira oyigira ku muntu olina isomero wagendamu I think nagendanga mu studios just nga nakatandika just katono okwagala music then nembako nebyenjiga ebitono nti sibanjigiriza naye natunanga butunuzi nebinyumira engeri gye baali babikolamu neŋŋamba kyangu engeri music gyali mu mutwe amangu nekinyangwira otandika okuyimba oyimba weka wali oyimba n'omuntu wali oyimba single-handedly nze nyimba byange nenyimba n'abantu otandika okuyimba mwayimbanga ne muganda wange bamuyitangani yali alinga alagama finya alinga wizo emabegako sikyaliwo ekyo mpozi just nti nina nnyo omukisa gw'abantu okwagala okuyimba nange though it's just kyekyo bwekituusa abantu baba balowooza oba oyimba negundi but nze nyimba byange so omuntu abazze tuyimbe fena kiba kikkirizo so tutunulire otandikirawa business entertainment eno banga okuyimba soke kuyimba ne production tujjamujjako oluvannyuma okuyimba otandikirawa bitundu kinsambya wetukulabira toba wali watandika dda oba otandika mu bifo ki ebirala era kuyimba kwa nsambya tandikira nsambya ku sharing twali ne munnange dda bali bamuyita Maro ndowooza twali era ne Maro Ronald oyo muyimbi Magada Ronald twayiga naye okuyimba mpola mpola yali omukulu wange era nga njigirizaako ebintu ebimu nga nange mbaako byenjigako era nga tweyigiriza era wetutyo then ye namala nadde wa Miki mpola mpola natambula ne Miki nampola ya but right now era so awo wenyini nsambya wakola enyimba ezaali ez'enjawulo wakola Be With You yali wakabi Be With You na version 3 lwaki version 3 oziba 3 ndoza oba 2 kale
Nezo biri ndoza abantu gye bamanyi babadde na nayo. Tulina biri, tulina New Soft Chali naawe awo endala yalimu Ranks Nature. Ranks Nature yadda wa by the way. Ranks wali by the way ayagala kulipira kintu kuyimba by the talented. Agenda kikuba. Ogenda mukolera naye project naye gye mukolera. Nyingi. So, wali wenyini wali version ezebbiri zijja zitya? No, area gift yali remix. Ne back to 5-6. Then eri nakola ne Soft Chali yali original. Then just nitukidamu ne gift. So era nsolero kusigala nga nduddamu era banjagala. Abaka tebebe fuka refix. Hey, hata ja remix ge refix kati. Oluyimba. In fact, oluyimba. If you own a song, or if you own a song, ngo ulira lukubanja nga nawe olubanja nga mwebanja. So lukola byagala. Byagala nalo ne lukola birwagala. So lusobola okupala gyotasuubira ne nawe so lukola byagala ne lukupala gyotasuubira. So tomanya nyinza okuddaawo munaye atakiri nankubira nangamba why bwingi ne kayimba kana kukakola ngamba nishisho. Come on we do. In fact, sabaka kitusa oluyimba I think lero mu lwasoko kubanga sinza gamba nti wali ovuddeyo ne lwasoko kuba eye opener eri abantu. Okunda ganti nsobola okuyimba. Nsobola okuyimba. Kituufu nnyo ekyo. Abantu nosandi kugamba bana. In fact, I'm trying to lose amuna ba Nigeria. Bakuwe kyonna. Kituufu leba try to lose aba Nigeria abana bazze bakuyedu peace ko yabapya nti mpozise kumba ati gwe channel. So tunulire tuvaawo tuddawa twazaako project singo yimba nga tunayitandika production. Wow, omuntu yali amanya ndringa. Wakomaawo. Kati production tutandikirawa. Irando za production na tandikira wa Irando za ninkolera ku gift yo kado buyimba we bityo. Nene mala ne concentrating nga era nga ndibiranga era nga kuyiga after ne tujja wa ne tukwatagana ne Jeff Chiwa. Ngatona kwatagana na Jeff Chiwa. Nalika kema bega ne Ronde Doni andaga waliko student we mu production nga kwigiriza. Ronda Doni na mwigira nk'ebintu actually studio ye zezimu ze nagendangako nga ye producer wange. Audio producer Ronda Doni yali hinterland ebiseera ebyo ng'eyekabo oba yeri makinde ku kibaati. Actually sina makinde yali studio yali ya guy bali bamuyita Dre yakola oboncha actually Ronda Doni yakola naye mu studio ya Dre guy bali bamuyita Dre Enganama yali gaba actually Tonera Maro yatwala Maro kubanze nali navanga ku somero evening ne Maro ni mugawa aliyo gayi bamuyita Ronia kuba bulungi then ne introducing ne bagenda ngano omugenzi eri cham ne impress ne ba connecting anza nanje ndi byange ku somero understand ngani nazira ku okay nazira ko dikampala basajja ngako muziki then ya mnight so tuva Andre atujja production omutani kozo wa Bebe Cool mukotanga mutene Bebe Cool no before Bebe Cool ogambye Jeff Chiwa yali Jeff Chiwa twaconnectinga ku studio ya mukulu wange bamuyita David gwenjira ko yali yakola studio wa David Kansanga David muganda wa fono ene yasoka ensambe yali era yafera Justin tiye kyamukwata yenga asigala akola ku studio no di area lidi records era neri wagule yade Kansanga lidi records bimwera kati then twansinkaneyo actually nga tuli ne Mugani ya Mugani gwe yali akibeeramu kubanze nalinga byange nga mpanvu wanyuma mobile kati Mugani nga yabeera ku studio webityo my Mugani is a family friend so we understand kati ya Jeff Chiwa connecting na Jeff Chiwa then he loved my works nchengeri jenkolamu ne connecting na tufoka munayi ba Uganda anyambe bitalisomo bwe nambusa amaso na ntegeze into nga okay kwanza nalinyo wa WhatsApp ya bichi bate binyamba so aja ku studio mukwatagana oba walo ya referring anti kugeza ko mvuko naenzo kuyamba mu bintu yagala Jeff Chiwa just yali jukira bali babira confident Jeff so Jeff Chiwa geza ayagala nyo geza sanyo ebintu yeta nyoma chiku music yasigala anonyeza so we yajja na ono namuzanyiramu akanagamba mwenzi mulungi nnyo mumpe mukwasagane ne kukwatagana so otandika okukolera Jeff Chiwa mutandika ku project ki oweje mukwatako
ani yawandika nkwatako go wandika bwalo yawandika it's me that yawandika and then ono mvuka bamuyita Morgan yawandika Morgan yalaga yali yawandika Morgan Health bamuyita Morgan Isaac okulaga kirungi ne nze nsuubira kisoke omuntu yawagamba yawandika but wandi wanjawulo ankwata akwana mvetwa yeah but ankwatako nze yamuwandika yebyo then ezijja projects ezenjawulo mbere igamba nti Shiba enyimba zonna zakola andeves wamukola ebiseera ebyo demo zonna abantu ze baleeta guwakolanga guwamuwanga kikyalina okutambulirako obanga voicinga demos ezo twawandikanga twakolanga omanyi nze ne Jeff Kiwa twafuuka nnyo ba Luganda then nga tukwatagana nga tiimu nti nga kubajjukira nze ku kyeyanyamba wallahi nga tulina kumalira buli kimu kyeyangamba of course nga muyigirako bwentyo so nga ayina ebintu era byanjigiriza ebimu ku music engeri gyawambamu abantu be Uganda kugamba local feel eyo oba market like something actually ekintu ekyewakeera nga ogambira local najigiriza ebintu so wetukyere twawakinganga buli kyengamba nga nkola nga nange mbako experience gyenfuna so kyekyanyamba nekimpushinga up to kubanga nkola kwasaganya n'abantu abamu so mbumbi paka watutuse wano ukozedde Shiba oba Jeff Kiwa projects nga meka obalamu nyingi jeziriyo za kubala waliwo John Wembo Musakata muzona zozo omukolera eriwa gyogamba nti eno nagikuba iyo weekend ne wabeerayo nomya nyenjala Frank Lion nyingi naye zonna z'amaanyi Shiba wakabi by the way Shiba kigwira nange ndi fan Shiba ne Sidi ani akusingira nze kankubulira amazima nze ndi fan wa Shiba nnyo nti katika nkubule nti just wali okuba fan then wabeerayo nti no wali okuba fan ne client njawulo wali okuba client fan then neche ekiralaawo just wali omuntu okuba ekiringa nti kati oba John Black n'abeera ko oli n'ayagala John Black lwakuba kwali okitegedde nga ate goba and then wabeerawo omuntu nga oyo muntu bane omutegeera oba akola ki oba ali biki like nga oli fan we nga buli omufollowinga buli kimu actually no but omufollowinga naye nga omutima gwasi mu muntu oyo like nga mukwatagana so like wali omuntu gwosinka na first time nga omuntu tujja kwatagana naye nga temunakugira nako naye ngola yate mwenzo utamatchinga exactly temujja connectinga nze ndi fan wa Shiba so awozemu ekibuuzo eside eri toliyo gojaso yaka nze ndi fan wa Shiba ge mazima sindi wali meetings eko of course kati music was Cindy anyumira kuva kutoka Cindy abadde ayimba nga wetulinga nga we understand nga wetulinga pola pola it's obvious music was Cindy mulungi twakitegeza Cindy mwagala though ntinze ndi fan wa Shiba obo kitegeeza ndi fan wa Shiba so omuyimbi awo nyinyi bwawandikirwa abamunafu wembeera omwaka guno evuddeyo ngira gaddami omuntu nga tawandikira nga neera Cindy akona Shiba omuyimbi wawandikirwa ennyimba ezisinga abamunafu katika nkubusa ekintu kirikale kambusa abantu Michael Jackson yafata yewandikira nko music and he's been a pop superstar munsi yonna mukimanyi buli kimu era nga ya style yeyo abantu bemulaba katika for example Asha baniyo badde babawandikira Asha avuddeyo nga waliyo Babyface badde bawandikira abantu bangi nyimba Celine Dion nene bebe kulwa ne Kampala Celine Dion tewandikirangako ndikululira abantu enyimba esingonji ba Mario bona badde bakutebewandikira Boys to Men baina aba writers abatulanga nabawandikira enyimba za directors so music it's the song that goes out to the people naga ninyi ni luyimba oya luyimbiye mu maso g'abantu so bana abawandisi baba wa credit nti bafunamu nabo kusaidia kuba betegera cyo kimsigala eri anda nti kiringa mu staff nogenda mu staff nganje for staff members only so ebifayo bizibu mu technology wanga biganye feo bichaka bibamanye bizibu nenga wawe so presenter si aba owninga station obo kitegedde stuff ne waluwa wangene ko project it means wanene naye tebabajjayo so
omuntu akirizibwa okuwandikibwa omuntu akirizibwa okuwandikibwa oluyimba balina omuwandikira oluyimba. So abayimbi awo wennyini kirega nti abawandiisi b'ennyimba si bamativu n'abayimbi mu Uganda. How do you rate abawandiisi ennyimba then n'abayimbi mu Uganda? Nati tuli Uganda. Uganda embeera yonna tenabaterera si kya kuyimba kyokka si kya kuba writer kyokka si ba writers bokka tetunaterera naye just tulina okusigala nga tupushinga just kuresearchinga and then music waffe gwe twatusanzire bwakabi yagenda tutambuza ne tugenda. Okay, so awo wennyini okoledde Shiba projects nyingi abasinga balowooza Jeff manyi bantu bazi tulina writer yavaayo emabega black skin bangi bavudde ne bagamba nti bakyabanja Jeff in projects z'omukolera ne Shiba akusasula oba one love because you're a fan to Shiba. Kati kankubulire Horizon projects Jeff asasula bulungi kati nkiro ekiti nti abantu bagenda ne batuula nga banoonya Jeff okitegedde nanoonya Jeff kuba amanyi nayagala afunira awo erinnya because Jeff can make you okitegera because amanyi system how it is kati bamala atokwatagana kati Jeff amala omuyamba n'abanga avuddeyo ate natandika okulipira obubi like ng'atijjukira batesa bulungi batula ne batesa bulungi ku ssente kuba Jeff akubuuza ssente mmeka. That's what trust me. Signing. Amazima kozi mutula. Ebya sign tebiri wobe baba sign wabyaki. Mumutula ne mugera in a gentleman's agreement kozi naye muntu naye akimanyi wetaaga kano wetaaga kubo jangu limuna bwekiri atanga abayinako I understand why kati mutula ninaga mnaye sente wezi tuzoyagala yekisebo kati bano bafuna this being just obera breeding oyagala kuyanira ebintu ebingi nti kati bakujjeeyo kati nawe otandise okufuna abantu abakebi nene ofuso wakabi kati ate oli otandise okwagala omuwulirako obinga atejjukira mwateesa so it means nti nawe oli free okumugamba in a gentleman's agreement nti mune ekiriwo ekiti Jeff anze nnyo okunyongera ku sente agenda kwongera kuba nze Jeff trust me nze Jeff otuba wanga wayi tukolekana kayimba kati ndeteyo kyameke era mugambe ezo zennyini nti kiriwo ekiti newe ekiti wekiba kyeyongeddemu biri ebyakyali bivaawo era netogeranga abantu nange netaga kasente wekati okubano teboogera kibaluma ate ne batandika okwogera bubi nti no okitegeera bateesa bulungi ekyo kyekizibu kyekimu nti abayimbi bwe bajja ku studio ajja akaaba nina obutwalo webuti okitegeera nga akale bambi kankolere then after nga gwe ogenda setolinga jjukira n'okuyimba obubi kiri awo nti bambi n'omuyamba no mwina okuyambagana seriously no bona bayimba bulungi naye jjukira nga gwe producer oba okimanyi n'omuntu wanayimbyemu bubi alina okwetaaga kino olina omuadvise so then atandika okomplaininga munaye biki n'atamanya nti no kino ekintu kyetaaga time kuba nze munaye abantu just boogera bwogezi kati just walekoleddeko omuyimbi Andrew Limba n'alugaana. Of course abayimbi bagaana ennyimba olumu nze mukola oluyimba nga tategedde style then yeah wallahi it's a kizibu it's not a challenge but bibeeramu because nawe inomutegeera inomutegeera cause yeah omuntu ayinza ogana okay nenagamba amunaye kino kiba kitinoga okay cause nawe tewemalira buli kimu oyinza okukola oluyimba ayinza okufosinga n'olumala ng'obadde oli mukoowu n'agaana okutegeera ng'omuntu yeah wali okoleddeko omuyimbi Andre n'amala n'agamba nkomyewo mpa data wange sikyayagala. Of course bali ekintu kya data of course data kirizibwa okugaba because tulinayo ne ba sound engineer abamastering ne bongerawo yeah so you have to give out the data nti kyovala kyekyo kyekiva ku mimi naga nolimba nga terwatudde naye bangambe wali omuntu bwati asobola kikwasaganya then ngomuga okay kankuwoyo ayogere Andre waliwo by the node Peter itanga tunayongerayo nensanga kyali bawo mita Nicky Jay-Z something alaga wayemerera oluyimba lwe Nicky Jay-Z oluyimba nalumuwa though mune naffe tulina ebizibu nti ebya computer just actually sieka yeah just it was computer yange yali yafunamu obuzibu machine yange nina okuzaawo endala so era of course abayimbi balina okufacinga ebizibu ebyo of course nange banina okulinda nene bagumiikirizaako ba tebasobodde nekiba kitegeeza nange mba sirina kyakola sometimes then weeterera nga bafuna neera yamala yeterera nemuwa akayimba ke tosi yeyeka bangi understand so tujje tutambula Andrew music mu production ono oze mabega kolese abantu bangi shibo makinze mu kintu okola ennyimba John Black omujjawa John Black atwesangira nga ba Uganda
just Zambia Samula muyimbi aze twayisanga abaganda so naye twesanga na time omusajja ono engeri gyayimbamu eno style wagiyimba Andre nga tona byayimba byonna in fact abatamanyi byayimba byonna byewasooka okuyimba nga abatamanyi abatakumanyi way back but I've seen you way back omusajja byayimba byonna it's you lwaki bye wayimba ngebyo sister though jukira nti no zembadde emabega before Andre jukira nze ngobira nnyo abayimbi bangi so ndowooza muna engobera n'abatana bakujja so kyova omuntu ayinza okujja n'ayimba gonogaanayi oba ayimba nga nze n'olowooza nti nzaba kimodde no sometimes just to sharing ideas naye ekyo ekintu kyabayimba mba nkinako idea kiri so tutunuulira aze mu Mataala wamukolera nnyimba kyemabigako gwe wamwandikira tukwatagana wayewandikira John Black enyimba esonja ajja weda azwandikira ajja netukuba engoma tufuna idea zaawo ku simu netukola omuntu nenagenda n'amaliriza najja ng'akiyisizaamu nga kiri okay akiwa time by the John Black enyimba kati kankuwulire kati okuddira kakatupera ensonga yoli omwana omuyimbi gwa dongamba ate n'ekirala oyo doogo simanyi nikijiza oluyimba sinze yalukola kati kankubuulire Nicky Jizzy producer we yalukola oluyimba bamuyita oba nebiki then he brought the song for mastering yeah so since yalukola but he's going around ayagala kusalinya then badde nsirikiride naye kangu njogera amazima though kibi tali dyonoona alikola eddungi kusaidi nze noonyonoona mba sononika kuba abamanya amazima ye kenyini amanya amazima maaso ga Katonda ye oluyimba yaluleeta ddu masteringa n'akaaba n'obusente bw'alina munnaye ne bukkirizibwa actually it took only 1.5 week actually yabireeta computer fudde netubiteeka ku laptop endala okitegedde kala tewaliyo no be yasanga already nga byagwa then nemugamba gumikirizaako munaye computer genda terera biki naye nga ndi bubi biki kati n'agenda n'agamba abantu nti nze yansasula sente omukola oluyimba bunesi nalumuma but it wasn't me who did his song omuntu yakola oluyimba producer mulala yaluta ddu masteringa though for mastering nange kyenakola nenkwata oluyimba ne mu mixing actually nendukwata namu nebanga nzalukoze nnyo bambi nalukima naga Daddy yatesemu abantu yalukima banamulagira balumuwe then naga daddy yatesemu ebintu ebyamaanyi banenga kyakabi naye nga owaali abantu abantu abagamba birala ate gwe mulimu gwanya amaziba ku mulimu gwe yaleeta namuddabolinga nemukolera ekisingako kye bamukolera naye n'akiraba n'asiima so omwagaliza birungi byerere so tutulire katukudeeyo ate akyayimba akyakwetaaga because production at the end of the day akyetaaga so tuvuddeeyo Andrew osinkana otya Bebe Cool otandika okukolera projects Bebe Cool Bebe Cool nabadde actually kati Bebe Cool yokusinkana ne muganda wange munkolekingana David kuba yono muganda waffe yafumbanga ekimere oba si yeyo David yanyini studio antegedde kunkwataako eyamunkonectinga naye ndoza balina gye basinkana notandika okukola netuconnecting actually Bebe Cool twali nali nayogeranko dda ne tikita nga tulina buwakisi butukola we butyo butonotono nyimba kizo omukoleddeyo entonotono nga 2-3 oba kale neweziba 5 nga tebamanyi nengalo zibaddemu emabega omukono okuwandiika n'ezobuproduction tomba wala abeerayo one more touch nabeera wasibuka go writer easy byonna era nzawandika ndowooza ezimu kwezo so nga tujja mu industry ye Uganda manyi abantu musically ati abantu balina buzibu ki bwofunye mu production nze sina kufuna buzibu kuba munaye ebintu byebimu otandika okutunulira nnyo ebintu ng'olowoozaamu nebizibu bijja kujja bingi ate biba bizibu nze sina challenge so awo wennyini tujje collabos ozikoze gwomu I think ku bantu ba producer oba n'abayimbi last year since when you started doing collabos olabye n'eri gy'okonyeko okuva edda yali yakabi okole yali lya Jasmine you and me
efuuka ensonga abantu omuwala bamuyita Angelina bayayomba alaga olimba liwa tugawa kyajja kityo okuba Jasmine ali mu project eyo yali just yali demo so yali just naye alwakala nga mukwano gwange yo yajja late ate mulungu ready tumaze okukola mu professional so wali obuweereza ku demo wawandika n'omuweereza ku demo twali naye mu studio because nsiba buli lwajja eno tusiiba ffembi so tubeera ffenna mu studio then ate bwe yagenda nalyoka nsinikira message when it's late actually yangamba abantu be bali kwogera bwe so no trust me yangamba ye kiri wallahi we yangamba nemuga it's okay ne tucha tuli ffenna understand taina so tutunulire Spice Dana Nsowera okole Nsowera efuuka Ensowera Spice Dana walu ebintu bijja waawo nti either abiteka ku YouTube channel ne bagikwata oba bijja kijja kitya what's the chemistry behind copyright erutekayo nga tutangambye then netumala tutegeregana then nekigwa so omutegeragana copyright kama sinze yamukwata amateeka gamukwata ku audio ekitegedde bali tebakwata video bakwata audio kati nga olaba Shazam kyakola then tulina ne music match nakyakikola oteeka n'olulimba so bo bali bakwata audio ekitegedde tebakwata video so singa ali video yandibadde asobola okujjamu audio nateeka video tebandi reclaiminze because tebawulira audio they claim audio so bali babo ba Andre ba copywriting music oba rights zo bintu byebyokola label yo my label ya US okay so tutunulire abayimbi 2019 abayimbi bakoze ekibiina ky'abayimbi oli part of Uma Uganda Music Association nze ndi part of music hiyo now uma kati akiriwo kiti nze ngeri gyembeera producer Bush aba just ampereza updates ekiriwo naye agenda kubanga ngamba ekifayo buli kimu kyonna okay nze bisinga obunyibuuza ku mukulu wange Bushington so tugenda Daddy Andre omazaawo abayimbi bakola ekibiina naye bateekateeka okusingana mukulembeze wa ggwanga bantu 5 kyankwanzi baweebwa sente bilioni suka 5 naye ugambye tomanyi ku kibiina so nteekateeka y'amaanyi so tugende tutunulye collabos outside external projects z'okoze sigambye simanyi ku kibiina membership walije salinga membership ya mitwalo eti nanti mbadde kugamba nti ebyo ebisinga obulungi okwatagana ne Bushington y'abantu in fact ali ku kakiiko oli mutuufu ali ku kakiiko abampereza analysis kuba mukulu wange ku ebyo abantegeeza aba ku updatinga so tutule external projects wakakola nga siza Uganda collabos ne projects wakakola Wasafi tulia Wasafi ne projects nabo patron ranking projects ezenjawulo project ndozanja zogera ko nga zivuddeyo kuba bana abantu munaye abantu asinga obungi munaye ate balinga ffe bino betubeera nomwimi naje naga alimba njagala ndute bali enyimba oyinza odogerako kati ng'olimba lwa myaka 3 mu maaso neleta fulumanga tyandibakama wese bali kyebesiga they look at the quality of production gwokola so they trust your work and it can work even like in the next coming 2 years naye ffe wana Uganda twagala nnyo music atundirawo saawa ezo era bajja bayagalirawo nina duta so eyo pressure tuvula production ya fasigala ali low quality ekitegeera nti twagala nnyo ekintu ekyanguwa ndene ekirala by the way nze kyensaba abayimbi batandika okulowoozaako batandika okulaba ku YouTube studio sessions ezaba Timbaland ba Dr. Dre ba producer bonna batusingako bonna abakabi then nabo bayigireko okwo then so that we can also tutandike okumanya hit songs zikolebwa zitya good songs zikolebwa zitya si kumala kujana sente nti njagala kunkolera luyimba just munaye bategere dynamics the basics za production because YouTube munaye ekolebwa nti okuyiga okusobola okusakinga buli kimu studio sessions with producers bakabi then bakikuletera then you go through how music is done, how those guys relate, how those guys make their music to be good okusinga ko buli wamu so nga tudduka Andre 2019 otadde nyimba meka ng'omuyimbi tubudde ku production ng'omuyimbi otadde nyimba meka wabo kyotandika okuyimba serious music oyina nyimba meka nayo oyimba waleta kikukweka single then newabera walo naali ku kyocha oba kyo balita kyoyoya oluzozo nkadde ya mwaka kibadde banyirisia zandi badisia of course naye by the enyimba zange ndoza
zitambula ku pace ya mpola. Lwaki? It's just good music. No, it's a secular like a competition. Doli mu competition mu katale ka abasajja kana ko kusulawo. No, just I love music. Kati ujambula so DJs and presenters ngamwe mulukuba olwagadde nga bwekiri of course sizanya nnyo ngatuzaga. Yeah, on your pace because then chikula noga this song is nice, this song is okay. Andre abantu bakwagala nnyo. Naye bagamba oli lazy twagala ku performinga tovaka chechi leto omuntu okutwala performing oyagala sente nyingi oseera otya amabala otya stage era abantu bakyogera gwe gufuna gig ojjola bo basijje just ekyo bakyogera oli musente meka akwagala Andre okuyimba si production tulive kuyimba era kunjogeza kugamba ko fresh kid olabe manager okay atuka tulive project tulina projects wabwerwe gwango kona ngo kwemu bbiri zosuubira ezinze okujja nze mmanyi kye bayita copyright. So I respect music. So nga tudduka by the ku kintu kya Bebe Cool wali n'abantu omanyi Bebe Cool yenja kukona mu kino kimu nekya Jeff Chiwo wali abantu balowooza Bebe Cool tasasula awanyozi big up abe ni kwa producer n'akona ku bantu Bebe Cool project zakola akuwa sente katika kubulira aba bantu basasula aba bantu mutula nabo ne mukanya bana bagenda baavu then we batandika okufuna kulinnya nga batandika okwekyanga nga beefuula kati nga beera bigger than abaloza bigger than Bebe Cool oba bigger than the music so abaloza are expensive but you can talk to the person still nze kyemanyi olaba gwa setting a trend yo gyotya nongamba no Bebe Cool takusasula but you are taking music there no gamba no limbo zikola production really sisobola kiba kitegeeza it's you to make a trend just avalimba just munaye chichini kankubuleze nze okono n'amanya g'abantu munaye so nga tudduka 2019 ono Daddy Andre ekibyo basuubira project ezijja eri kuva Daddy Andre ndala ojeko project empya gye wakata waliyo n'olwa olulimba balitansitula lwa muwala waffe bamuyita Avapeace mupya Avapeace alisign mva Bulaaya mwana wawano wawano linyanga lya kizungu nnyo Avapeace era afaana n'abazungu yeah she's talented akikuba nnyo ndena limbo yalukoze ne Spice Diana okay yeah so mu production Andre osangibwawa ozobeera omuntu akufuna atya nze ndi mobile mukubira kisinzira mbeera kijolimu oba oyagala nzije ne laptop nga nkusanga gyoli munaye naye ng'olina studio eyo kubo studio eri of course so wa omuntu ayinza okujja n'agamba nzize wano saagala nze sirina byuma Andre njagala nzijewo okole information esinga nje eri ku Instagram eri ku Daddy Andre official okay so gatuduka mwimbi ki gogamba nti singa nandikoze naye project oba collabo kiyinza okukola nga tonakolako naye buli ajja yenna nsobola okukola naye naawe oba oyagala tugende nange tuyingire tukube okay